Poliisi emaze okulabika ng'ekwata Ddereeva ono avuga mulamuzi era atwaliddwa ku Central Police Station CPS wali mu Kampala. Stanley Kisambira yageze maaso n'ogamba nti emitwalo 20 gy'afuna busente butininya ate nga gwavuga afuna omusala musava. Kakati bagamba ono yagambye nti ajagena maaso n'okuba nga waakiri atomeza emmotoka mukama we mwali bonna bafe n'abamukuuma bafe. Mu bigambo bye, nze okufuna emitwalo 2 ng'omuti gwa sabbuuni guli ku 6. Sincerely speaking, I'm very annoyed. Abaana bali ku masomero, nze ndi kulya, mpangisa, nkola ki? Kati kiki kyennyini omuntu kyayagala akuli? Lwaki mwagala twekyawe? Really, put me well. Muyinza ogamba nti Kisambira agudde eddalu. Sinagwa ddalu. Nze nsobola okulumba trailer ng'eyimiridde. Sincerely speaking, jjukira ow'emmotoka atta abantu 2. Atta bodyguard n'atta ne boss. Ekiri mu Uganda abantu kakati buli omu agamba embeera nga bweyimiridde, ebbeeyi eri ku bintu bye tugula ne bye tukozesa, kirabika nti abalina be bakolera buli omu atandise okuteekawo embeera ey'ekyanga. Webijjidde Private Wilson Sabiti nga yakasesebula amasasi 28 nga gakuba omugenzi retired Kano Charles Okero Engola gye buvuddeko. Retired Kano Charles Okero Engola yakubwa amasasi omukuumi we Private Sabiti Wilson ng'agamba nti mwe muli mu kuyoola ssente bakulu, naffe tulina ebizibu, mulina famire naffe tulina amafamire. Webijjidde nga poliisi etugamba nti omupoliisi waabwe Ivan Wabwire eyakubye amasasi omuyindi Manerenda Wutamu Bandari, amasasi agamutiddewo ku lunaku olw'okutaano. Poliisi egamba nti omuntu ono ategeera bulungi, wabula famire y'omuntu ono egamba nti ono yagwa eddalu ate nga ne poliisi ekimanyiiko, kubanga poliisi egamba nti baali bamuggyako n'emmundu okusinzira nti zonto. Ate nga n'alipoota egamba nti abagubi eddalu mu poliisi beeyongedde. Alipoota nga nayo yakafulumizibwa nga batugamba nti teweesiga mu poliisi, abamu waya zaanyooka dda. Abapoliisi abamu bazaaluma, waya zaagenda dda, waya zaanyooka. Abapoliisi abasinga balalu, omuwendo gw'abalalu mu poliisi bangi, bazonto bennyini naye nga bakyagera maaso n'okuba nga bakola emirimu gy'okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe. Kakati omupoliisi ono, poliisi egamba nti agenda kuggulwako musango gwa mmada kubanga obwongo bwe bukola bulungi. Wabula batugamba nti ono yali waya zaavaako era nga baamugana okukwata emmundu, era emmundu gye yattisa teyali ye, yali asula na munne gwe yaggyako emmundu n'agera n'agikozesa okutta Manerenda. Ekyattisa Manerenda amagoba ag'emitwalo 20 agaali geeyongedde mu nsimbi ze baateesa nti bw'ompola zino nkuddiza zino. Mu poliisi agenda okutuuka nga ate tukwongeddemu 2. Jjukira nabo bajja kukola wano mu Uganda, bizinesi z'abanene ez'aba Manerenda wano e Uganda. Kakati n'agamba ye lwaki sikutta n'empona ebbanja. Ekiri mu Uganda nkoko baana,
Poliisi etugamba nti okuva omwezi ogwa January abapoliisi 8 bagenze maaso n'okuba nga beetuga era nga abapoliisi Alfred Obadia myaka 32 yali wakireka police barracks yeto mwezi gwa Oktoba. Ono yeekuba essasi ng'akozesa pisto mu kisenge kyabwe. Okusinziira ku biki ebigenda mu maaso, poliisi ebintu byegenda mu maaso n'okuba ng'ekola batugamba nti ensasulwa embi, ssente zitawera, looni n'omwenge saako ebiragalalagala okuli enjaga bye bigenze mu maaso n'okuba nga bireetera abapoliisi obaoli awo okulabika nga bejja mu bulamu n'okukola ebikolobero by'oyinza okugamba nti bitandise okusasamaza ensi yonna wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati ne ddereeva avuga omulamuzi eyagenze mu maaso n'okugamba nti zegera ekimotoka ngera kitomeza ffenna tufe. Batugamba nti ono yamaze dde okuba nga akwatibwa. Stanley Kisambira yamaze okulabika nga akwatibwa olw'obusente obutini bw'agamba nti baavuga bali mu kuyoola ssente bazifuna, enguzi agiwulira nga zijja mobile money zisoma, omusaala musavwa, obulamu bali mu bulungi, naye ng'abakozi abakolera abantu bano bo embeera yaabwe si nnungi. Ono poliisi egambye nti twamaze dde mukaba 2 ng'omuti gwa sabbuuni guli ku kakaaga. Sincerely speaking, I'm very annoyed. Abaana bali ku masomero, nze ndi kulya, mpangisa, nkola ki? Kati kiki kyennyini omuntu kyayagala akuli? Lwaki mwagala twekyawe? Really, put me well. Muyinza ogamba nti Kisambira agudde eddalu. Sinagwa ddalu. Nze nsobola okulumba trailer ng'eyimiridde. Sincerely speaking, jjukira ow'emmotoka atta abantu 2, atta bodyguard n'atta ne boss.